Manya kanze kigozi John nambera kirya magondo kamwe bera ya mkwano wange bakubaye asuwa mukatogo yayi nabazadde enze sina nabaleka yeye wafe. Mwesu, kare siwe warunji inyo nyumba ndara ate. Sagara nyumba neno ate, manunji inyumwe visenge inyumche inyumwe bulidi. Nyate, nga wikase na mbela nera ikida mbo bajia kukulachi, bajia kukulachi. Atisti waluwe mbela. Mba nye edembe yange, nete ayaya nkola wichi wena, penja gara. Bachari bang batwala kale nga mama bange nga batata bange nga baganda bange banga chetufuna buli omukyafuna tasa kiri ako munne kale nze wembeera n'ennaku yange oli asokumanya ennaku yange oba ye wabeera nayo somanya ennaku gyayina nemubuuza ate nga oli munaku kine wabadde naki nambulira kina kinayi neyongezaako kale okola ekyetaagisa muyambe zuka nga abantu abalala abagenda ku mulimu nga bano abagenda mu ofiisi abagenda bagenda osomesa bakole makwano nange wenzuka ku makya nengendanika olunda scrap omulimu guno ogwa scrap nkyafu nnyo naye wemba sironze oyo scrap mba sifuna kyakulya nze ngokola lwakuba saagala kubeera nga baneno abaana abasabirizi asabiriza awo ku mastriiti saagala kale mbe nga nze ndi omupasaliriza. Wenfuna sente zange ntere ensonda ezo sente nengula ebintu ebingasa nengula ku mmere mu woteeri wendi emmere ndya kyamisana kibanga nga kyamisana ate kiba kyeggulu nga mba sikyalina sente ddala zigula mmere neegomba okuba nga abaana abala neegomba abaana abali obulungi nga wenda benda wano mukubo ayitamu ne taata nga bali mu mmotoka ne bagenda mu supamaketi mwana nga namugulira ebintu mwana alina obuliro obulungi ye nga tafaayo nga manyi buli kimu ayakimuleetera buleetezi nenyagala mbe nga abaana abalala. Nalekerayo bazadde bange baali bambonyabonya nnyo ne nvaayo oli yali stepmother yaŋŋamba guno nimbeeko emirimu gye nkola nagikola nakomawo nga nasobezaamu ekintu kimu nankuba nanjokya ejjiiko waneeno
yale yakava mirirongese na mulire kuteka msigi na yingu sena kuteka msigi na jinkuba waneno ene ngamba mukama yanan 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 koradachi nafuni lowo sura oba ntadde wano yana wenaberanga simanyo batata wange yali afuddeyo okunnoonya nzene waba ntegedembo anoonya naye ngayaga kunzayo waka sobola kuddayo banga newemugamba ekizibu kyange muno bambonyabonya tasobola kukkiriza kubanga afa ku mukazi weeka emba nkuze njagala kubeera looya wembeera kubanga wemba ndi looya mba njagala mpulirize abantu abatasobola kwewolereza enjagala njagala mbeere taata omulungi nga ndabirira bulungi abaana bange kyebansaba kyembawa